Analyzing omulimu Bobi Wine okusirika baloya be eri ogenda okutaasa omuyimbi ono omale kyabadde kyabuvunaanyizibwa abayimbi ba wano bali mu playing a sex nga bakuba Bobi Wine nga poliisi ekuba abantu abayimbi ba wano babadde mu sex babale epaasi ne baani abawanika okwogera ku police brutality ne bakayi wisdom Now in Nigeria okuva ku Davido Wizkid bonna ne bayimirirawo Bobi Wine what he did that was the best yadidde baloya be ogenda good enough kutesa katona natu yamba natu soka kubanga come was it effective come to think yes hey hey pressure jimanyi baloya bakoze wochika ye we wuliriza katibana we bakwatanga ne bakusibe byekisiru ngaye babadde bakutoyo omwana funa baloya ngaba segona funa oyo mwana shamimu oyo muwala sinyumya ngako na enenja kutuka kalunze nkubulire olabenga mutiki nze oyo muwala atuka bwati na kubali na vuruga bana ena ne mtecha ina na baloya batuka wali ya bwana ne bwana babu dai ku refresher course kati osegona akuba bwati na kufura kisimula kakati ono kudi ya baloya choka nti okudi ya baloya echo choka kubanga yabadde apostinze before nti tudidde baloya bafe team of lawyers to come kitegeza naye bandizere ero mu koti olwokusatu awo segona nayimirira bwati yandibuzize mulamuzi bano bavunaana ki gwemanye kyandivuddeyo ne baleeta n'omugagga nayini biici eyo gwotona bakulaba nako segona yandigambye oke pameti eriwe yabaleese visa wandisanze nga abakulu babaleese bayirawo dati de waliwo kye mutoogerako ekivulo ekyo kibeerawo waliwo ekivulo ekirala ekyabadde mu action force teri akyogerako tukimanye ekya Rostan Rhyme ekya Swangs era nabo babasamoni ani akulimbye bagambye Swangs oyo Swangs Julius ayinalo ayina sente zigenda mu action force bagambye Julius bamulesenga kukozesa byuma byenga kutegeka abagagga ne tugenda tulya sente kambuze mu ona scale of kutegera ona scale of 100 bebe cool effect Bobi Wine effect mu musango gwa Omale eri wajo bebe cool bamulese bulesi Tigendo jeyo kubanga image ye fudde katumwa katumwa oye katumwa nionio kati oyo bebe kulu katumwa nionio ba mutumye ntigendo jeyo kubanga image barabyengo omwana wabwe image ye fudde ne bamutuma ku court amini kukomera nga bamuwadde chisamon na ye eyakozenze gwe ne bazaye kutesa kubanga yawulide yandi badde asoro kusala obutakola ngo manyi ba minister abamu omanya nga togenyo kuba yimbi bebe kulu bebe kulu yakoze yakoze nyo ne Bobi Wine na gamba yatadde oya golaba utweinge mwa kati gwe yakoze nyo bebe kulu akyesi bakulu achi bagobye aba Nigeria nga tebalaba effect iyo lwachi bagobye palala papapa ah wakoze nyo bagobye bagay get out of here can you imagine mu Uganda banange badanse no bagoba bebe kulu cyo nache yakora kinene aha wuririza gwe kati no labo nono oyo chali oyo Nze naliko kapeka kapeka otegedde kyentegeeza ne ngambo wayo nti toddanga mu okwogera nga ntudde wano ku bebe kulu wa pitu mu ndowooza tondetiranga ate pitu y'ekyalo ay wapitu wo mu kyalo tuveyo mu byensoma tugende ku tugende ku mamas anti yakoma mu sik taina kyeyakola nayo yogayo tula naye mu meeting nojuro okufa Reasoning capacity, chovola akasajja kemagaye kamugamba I defeat ya academically, I defeat financially, I defeat everything. Kale gwemburia is bebe cool fighting for the national dinako yagwa ate kyasobola kuyimuka gwemburia kiki kyewegomba kuyo musajja aye damu ekibuzo kyange bebe cool rani ya kifananyi kyansi yonna nga gwanga kifananyi kya music industry oba kifananyi kye ng'omuntu anarwa ne kifananyi kye gwanga nga ali kutaka lya kitaawe nawe babirwanira batyo Chifana nchi charwanile gwemburia kifananyi kye Uganda sigaze kifananyi kya ne prestige yayo ya sinzo chita Atambula fukamira fukamira omusajja omuganda nafa abatali baganda gwali olabye yo muntu gowe ekirabo no fukamira gowe ate go fukamire nafa abatali baganda tetubikola mbadde go wadde ya ino fukamira tugende ku mama awards kine kyo kusiba omuyimbi amanyidwa nga Omale mugwanga ya Uganda mama awards mukyogera mutya ezo tesi kyali mama awards nazo zaagudde zasigaza kiwanda ingalo zezo nazo naziri mu gamu mu kopi mu ngalo bwavu muganda wange mu kyali bana bato teweesembereza ng'omuntu nga yali mwavu mukopi n'omusembereza ku lujjuliro kyovala abaganda baalinga bagezi nga bakolako background check nga tanakuteeka ku dining ye bwe banfu nnyo akuyisa mu mitendera tuulako ku kaliriro tuliirako ku bikoola tuulako ku mukeeka n'olyokojja ku dining oyise mu mitendera kakati ekizibu President Museveni kyakyayina kwe kwesembereza abantu abamu baakula nabo naye nga baavu mu ndowooza baakula baavu nnyo nga tebaafuna mukisa basumba basabira oba baseeka kakati kankubuli kyogamba fenna tubadde n'empisa ne bano ba Bishop Rwaire batusabiddeko ne zikyuka
Yesu nakuzo obujja nenga kati bo basigala nebitega byabwe nendoza yabwe bonno omusajjo mutukako yakulembedde akampeni za muzeyi mu Kampala Central ne buli muntu yenna akaba tata wadde nusu tomula anti nomugamba okaye njogera ku mama awards njja ku mama anti yazirimu era Yazirimu. Was it worth it $3 million? Two eri emu baji bagoloza lwaki bankubira amasimu babba badda gundi sente. Zali satu ne babba ke. Babba danenda labagenda zibba bajja zibba zonna. Was it worth it? Now it doesn't make meaning. Any meaning. To make matters worse, Aba Nigeria ne batajja mu awards zino. Lwakwanga abantu baffe tebasaala. Zijja kuba mama awards ezikyasinze okuba fake. Fake zijja kuba zikoze record fake and color loss. Those mama awards zaali zina kubanga one nga bakirinze ntula ku national organizing committee yazo oyo Kiwanda yali tasola na tuwa chai twatulanga na ka muntu ne first family oyo Kiwanda nga tabirimu bamala kyusa ka muntu mutwala mu constitutional affairs osegera najja mwao niyo musajja sirabanga musajja ali bad off when it comes to organize oba yagala nyo sente abanaijire batanso hashtag boycott mama era mbawagira nange jabite kayo Webina babi njakati nsoro kudda mwebe bya mama ebe chi patriotic ngo kozi patriotic ngo tambula na babbi nawe patriotic weba babbi nga babbi omanyi tebakuta sen guliriza bo bukulemberwa ngo omuntu nga ine bitega lubale na chi osegera nuwo muwa sente takuta kubanga ino kuwaka ebitega bye na mayembege kakati oyo muntu wabakulembedde nga yakulembedde togobereranga Ebya bya patriotic bya nalero bikola bo babye bikola babye eza award zabadde zino gasaba media people abayimbi na buli omu kati zigaza Kiwanda Kiwanda and Kampala advocate ne bebe wulu chogamba muno kitesi ali ku African level siruwa ali mu mazike unajiranga adira ba Fabiola abatwala mu mazike ngabereyo mbo ali ku mama awards ebyo bigasa nawe ndindako was this a goal scored or a goal lost but it's a goal lost Testa kati analyzing no ogenda kati no ogenda no buza fix famaika ti mama wazikuyambe zitya tuna butunzi era kakati zigenda kuyamba bebe wulu lwachimu bebe wulu abaddawo manyi yali yewanga pama words nga yazewa nga bulina kuyewa buli mwaka yewanga yonya kakati buchabera utafunanga authentic award name munsi yonna kati denominated in different afunye, international ayo kategoriyo jiraba nacho ogedde nga dine dagala skanchi demu gosebo atateba ekirungi buchanjogera ku Kiwanda kiteba chi disputing We said in tichizibu nyo award muna Uganda jiwa ngulanga best female obitia. Netusaba mama award to create an award Uganda act na yenga ya mama. Nebakiriza. Na yenga ukuronde bakugenda kuba kutia. Gundi. 40% bana Uganda bajanga kusindika SMS. 40% mweba na mauri yenga mwemu sindika. 20% ugena kufuna yuba judges. Abali wasi. Nga otsege the contribution. Funa. Aha. Oyo wulu weze na agamba a ebyo tebijja kukola. Kubanga ategedde tajja kuba mu category. Naga molondano. Nono. Naleta buvinka bwana ali. Na deciding. Ati kakati buliri za Kiwanda Kiwanda yakula afumbira ku nkuba gambye ebyo byawadde abimanyi. Katubuzemu music industry mama zijirekawa. Abana bagenda kutandika kuba muziki kati ebyo byawadde twabirekedde Kiwanda na mazikege ne bebe wulu we. Uganda tugenda ku segundi ya Uganda ekifananyi cha Uganda mamazi white minds genda painting ekifananyi kirungi zeyongere ku tourismu kicha asobola okubera kivebo tekisoboka nala bya bebe wulu oyo ngalimba ensi mbu wetu twala abayimbi mu national park bwe tuba twaleyo mbu awa mbu MTV erage bifa bye balambude that is wrong wa andage ka clip nga MTV eraze pure savage oba whatever manyagabwe nga bali mu mazike Simanyi yarade ngabali mazike nga MTV ebiraga titiriyo MTV twagisaba wetu wakwa Kiwanda akola copycat twabagamba tufuna abayimbi uri okumanya abana Uganda bawano babibanya ababagamba kae ate kugambye ntula ku national organizing committee entufu miyaka esatu twali tuogera ne family kuleta anu mama awards aba Kiwanda nga basoro kutula ne meeting za fe Nego singa muri tegera kyendi wano mu art industry nenge lje tuyewo mbiri muri twebaza rakwate mmanyi kwebaza uririza Netuwa gamba, mama wazinekiriza. Tuwa wasaba echo Kiwanda chakola. Nebatu gamba, tatisora kuja wantu kulaga kwa MTV. Negundiza fe, online vikti abia fe. Ngatechiri musical. Netuwa gamba, tunareta ango mu Nigeria. Muchifu. Aha. Tuja kudira yuka bandi, oba bandi. Kati oraba sindi, sindi omudira. Nomuteka kaba kubebima bana. Uwe nanga, uwa besi, uwa keyboard, nowa, oba nowa box jita. No, ubuntu busato, uyu. Newa kakari, newa uwa wengoma.
bebana no muteka action force no leta and Davido ne bajja ne basanga nga Cindy ayimba ngensoroze zili yao ne baga ah echo tutsoro kiraga olaba wolaga Cindy ne shonga Davido ze nga tuze mu nkobe ne babiraga ko mu TV osegede kitunde kifananye njongeza kati ono kiwanda byali mukola bano byenda babebe wulunga ali mu helicopter ya maje na abawala tebikola tebabiraga ayo nawe katugende ku kiwandiko amabara ekiwandiko kifulumyo nakolwairo kuva mu UNCC amabara galabika bagatadde kuva kusawe mu mpaka sawa emwe yo regulo emwe yo kumacha otula ku chiko bunji nyo ochogera ko chichino nabadde ne dagalasi omanyi mwe abantu bawano bazalawa nemba gamba muzeyi atuita na atugamba how do you want gundiza mwezo to operate tell me ne tumunyonyora we wrote and everything now neba wa minister wa health no dana twini to okora plan ebivuru bidemo okora kumande nabadde kumukutu nenjogera statement nemba gamba bwe tuyingira Christmas nga temugudde bivuru we are going to decampaign you why temusora kunyoma president nga abagambye nti abaana bampa devino mukole bino mwene mugana kuba muri ba minister musasurwa osegera kakati wonava ku show ne bampita nange ne ngamba sija big sija kujayo ekyo mukiso mulungi njagala kwebaza abantu nga ba National Cultural Center ne mukuru Peter right now is I don't care ekiwandiko kiri ku Uganda National Cultural Center beba kifunumiza that's okay kubanga bayimbi okero okero mukama wange mweyo sect yezo national theaters kubanga peche twagamba president tosobola kunga amanti otadde cinema hall cinema hall go manche chibamu muri nana mwesibiddemu muri awo musa ngo zitadde nge bivuto bitadde ne tumugamba nga freedom city ekintu ekinene basobola okulaga engeri entegeka ne batekako gundi actually nze nali nsaba ekikyo zigwe sawa bbiri bo ne bagamba zirina kugwa 12 actually basooka 12 mbu abantu batambula okugenda ewaabwe katonda n'atuyamba bazongedde ekikyo zirina kugwa sawa emu mbu bavuge kafyu ne bagana ojongerayo iraawo kubanga nze nawadde ngenda tandika obadi campaigning okutandika kwa cheni kwani bonna nze newaayo okufiirira industry eno buli muntu yenna omusiru kubanga tosola president tasobola kugamba tikolagana ne bana abaana mute ebivvulu n'ogaana yes kati ekyomukisa omulungi mulabye nti wenabadde neddagala sitali n'ogu katiinako kati ogenda kulaba babebe wulu nga bazze beewaana omanye ebintu bya wano ekisegera nga baga bannange omanye muzeyi wange na You people, muzeyo obusiru bwamwe neza okolola esesi gye mwasomera ne mu dropping out. Ekiwandiko kino waliwo akakensomye mu akagambe I'm therefore happy to announce that our sector, art and culture, has now been open to operate within the strict observance of the MOH, that is Ministry of Health, COVID-19 guidelines and SOPs. Please visit nebatekawo gye mugenda. Anti kakati abayo guidelines, tazitadde mu kiwandiko lwansonga, meetings zetubadde nazo. Nga tetukkiriziganya omanyi ngawe nabagamba nti president ekizibu bambi kyayina abantu bakola nabo kakati abo bonna bonna bakwataga ku bya entertainment balaba baveeyo mu nkola abalaba baliyo mu bulimi kakati omuntu omugamba nti abantu mbakubedde pressure simanya bitya temperature anabye mu ngalo agenda kuyingira ku Uganda National Theatre ataddeko mask ne tubagamba tujabuka w'entebe emu omuntu omulala atulewa lwaki tazitaddawo okero because sikyali disputed bye batugamba tetujja bikkiriza tosobola kungamba smith nti wentula bwentu ku National Theatre mbukewo entebe nnya nakola ddi wanagambye mbuno ba promoter bo government bawaddeyo ko ka center 1.2 billion ebyo nabyogera dance nabagamba nze nali ku BBS nembyogera nabyogera da ba promoter be bawa billion omanyi bajja kugwa banayo manya abantu bawa soma kiwandiko kaye no problem enayo kabatwale kuleti zaabwe ba promoter nze nja baga ba promoter this was the thing bawa 1.2 billion ba promoter abato Buli si balamu ba Abitex ba bajjo balamu yabba nnyo kujja ko kati ngemizimu jenga tugenda mu Christmas zaagala nga jagala yo ku sente kakati laba yo kankubuli ekintu ba promoter abato aba ba promoter abawayo fairo zaabwe batola ku 6 billion government ze yabawa kati batoddeko 1.2 kitegeza basigadde babanja 4.8 kati buli yawayo fairo ekirungi kye nawagira tone sempijja yagamba nti omuntu nga balamu bwoba asaba miliyoni lusambu tukuweko hafu zinenda tuziwemu ki ba promoter abala kati 1.2 bajiwadde ba promoter abato era kali
jukira sente ezo kanti kunyonyoro mani bajja kuleta biwandiko muloze ntino be bakole nnyo sente ezo bazijja ku bilioni ana mu musanvu zitya go tunule no kunyonyore bireme kujja biwandiko loze nte tukola ai madembi soma soma soko asokole koyo kasiya manye loza babayo de fa bakola fetu bayo banabo ruzungu bajja ku kwandika biwandiko ne basayininga no loza nti bakola nnyo tukule so nyonyore chiwandiko chino listen to me twasaba government ne bananga abenjawulo ne tuba actually six of us in the first place nze Ragadi Emakalos Patrick Mumuza Molenyes Gomwe ani abulayo omuchala anita Seruwaji we work with Jeno Kayanja kachino kanchi making a career now oku robinga yobwe bajja because our job is to advocate and robby ne batu abwe bajja je bagendo fura Hollywood ya Uganda ne jira ko budget ya million do ya million shilling 37 no listen to me ateka kati 31 billion otake de chintu echo eh otake no funa bulungi wait a minute now sisi jukira bulungi kati chimvu de ne muto manyi kati confusing zem katono kakati labayo anti no nkulagaje chava no it was 31 billion bwe bajja top operationalize it and nebi ntwe bilala kakati a covid wa ingirira wo ne tudamu ne tuandika nabo babujingo bonna bakimanyi ne tubasaba ba artist mbawe stimulus fund ne bajiwa wanga ya 10 billion otega tishengamba kati 10 billion ezo ngazaba artist kwewola wewola neto za magoba oziza after 2 or 3 years tuba tuchali aba promoter ne bajja nabo ne baga bafira ne baba 6 billion kati what did that 31 actually yeah bwe bajja liko 31 billion ezigeno gena kuwe bajja ne tugatako 10 billion stimulus fund ne tugatako 6 billion 46 47 is it about the 31 yes 47 billion wone wam osegede kati package yo neri wam 47 billion right now ku sekti aba promoter bajeko 1.2 billion wadde babanja meka wadde artist balinga batabigobera ne mbigoberere togera ku cent ne cheunyisa fa bagenda ne tubirobinga tukosa sente za fena budde bwafu and we are not paid kale kati kangatumalize chiwandiko kino kaye oloza abananyine mabara abananyine bivulu kigenda bakole bata kigenda bakolera ebala ze batanna bakutaza mweza abavu ebala ze bata gojangwe kololo kutwale ne lero ra kusatu yi ja lero ra kusatu mwina yo ka jazz band genda ku kati insola no joga genda ku 256 olabe goji manyeye njulira bulizi genda we kololo benga agenda boti ku National Council Sports olabe katika toy buze mukaye bana bananyini bivuru bano ba promoter dadala bana bagenda kubanga bateke vuru bya Christmas mwe no festive season isn't this a political move okulamu no government kuwenge jaganyemu abantu okutravelinga okuva mu Kampala no gena mbyalo kigenda kwa kijiko yabagala kusanyusa abantu basigalenga bali kam mu Kampala no katika nkubuli ekintu kimu buli kinchafu se political ne music yafu se political kubanga tuina actually omanyi bobwa in kata chali gundi bachita bata participant is a contendant bigambe bya luzungu byawo kandi binyonyore mu Luganda ngeje abantu bakatumba nyonyo ba participant katumba nyonyo oyajanga project participant ne wafuna 0.0001 kimukolera ye participant yafunye ba girlfriend yafuse sister ba musasude ne senteze oyinaberawo contendant yona zenga ze kuchima chisipi ye Bob Wine bakubali abantu bonabe mulooza ntino baba de opposition Uganda tewaba de opposition leader no chora president 7 yagamba come 2021 tewagena kuwa opposition ngatamanyi nti wagenda kujeo musajja Bob Wine so this is a political move byonne tedi chintu kachikorebwanga is not political why because the only person who is a contendant mu presidential race muyimbi akuba left and right omanyengo akasaje akangeje katureze mwaba enale njaga kyo mayimo akavumanti kanywanjaga ne ngamba we banjaga yo musajjo nga ye kola ebi ebya makuru ye yamuletera kuzimba ku myaka 2 mwebiri nagule taka siku lya kitawe nga bebe wudu nagule eri nazimba mansion ku myaka 2 mwetano najingira esegera myaka 2 mwena nga avuga kadilaka njagala kunywa nange kunjaga eyo kaye ngatumaliriza bakakibolekera abawagizi bona basinga kuwanga kula mukasera ndala kana akasera kalimu ebyobufuzi akalimu abayimbi okubanga aba Nigeria batugudde ko lutalo na Dada Music Industry ya Uganda tujja bawagira nze kyensaba bana Uganda one to the political season kuma abana bokubanga bana basajja bafunye contendant tebamulabangako they can shoot anyone kuma abashi
abana bo bwa kiche chewalika de yewakanga buchali utegedde ekyo kubiri gure merenge ewera kubanga oje tujja tomanya lockdown esoro kujja nze mbabiddeko tuinzo kudamu lockdown ah nze nkugambye awoje bujja gura akawunga konga kawera kola ku sente zonga ziwera amusajja asoro kuingiza lockdown ya week 2 ngate tunalonda kale to yanzanya damo kola social media zo because wagambi waliwo abantu abazanyiramu banange kaye wisdom boyagala kuogera naye genda ku Facebook account eri konti wisdom kaye wisdom kaye kuliko ne namba yesimu ojja kogane kaye wisdom oba osoro genda ku page eri konti kaye wisdom naye toyogera bugezi na muntu toyogera bugezi mbu ateyo unonjoga naye ku Facebook bayagura kuri konti wisdom kaye ku Facebook account era kuliko ne namba yesimu. Thank you so much for watching. Still, my name is One the King himself and Oxlab Jazz. Gena saw subscribing. Atetulabe muno tuba tukutusako ebyalabi engineer bigena maso entertainment industry ya Uganda.